Hello, bane mugamba mujaka supplement muri bulungi ka supplement muri yagala kakati nno. Ibisele yomba denda basabasa jaka bakanga ita mu ku atulambula lambula ko. Omanyi bwe tulaba kusabasa jaka baka. Etufune sanyo, etufuna amanya agakola, buliro manya tikabaka mwali. Olunako lumu ndali ndi kusomero yino kitusoma obukuru. Nali setekede testem yali ya auditing tu. Munaye ngakabaka ayitawo yali mu motoka yenga yali avasize ye kabalagala ngayitawo bwati kusomero nga mulaba simanje najja confidence nengamba nti kino eno testing enda giyita kyewunyisa yaddangiise kolwe nakkiriza nti amanyi gakabaka mwegali naye awangalisa abasajja kabaka tumwagala nnyo.